Abalonji abanja bayela bampuliriza nayanziza nnyo olw'omukwano gwo. Mwe bali ku subscribinga ku media yange, mwe bali kubeera ko munzikiriza mbaposeko mwasuza mutya mwasibye mutya yona gye musinziira okumpuliriza ewamu bukya, ewamu buziba, ewamu buli mutuntu awo kwegamba ebitundu byanjawulo. Naye twebaza Mukama abasobozeseza byonna bye musobodde okukola, bazizzeewako obulungi era nakyo tukimwebaliza. Abakyakalakalabya naye tumugamba nti Katonda waffe tukwesigisiza ebyaffe byonna. Omuyisiraamu yona gy'oli nkubuuzaako nti assalaamu alaiku, gye baliko mukwano naawe gy'okoze, lugenze tutya olunaku olwo, munkoze bulungi bantu bange. Neyanza neyanze gwe wabula wena ata na subscribinga, ensaba busabi subscribe notification bell nayo giteekeko, obeere nga tomisinga videos nga zino we mba nzitaddeyo mu budde bwazo. Olunaku olwaleero kyenziza nakyo ye mwana mulenzi Kapeesa. Bikubaganyiziddwako empawa, abasinga bakubaganyizaako ebirowoozo nti naye lwaki? Lwaki oba ddala Kapeesa yafa omulambo gwe tegusobodde kuvaayo kulabibwako? Tusobodde okunyonyolwa nti amateeka ge Saudi Arabia omwana ono gye yasobola okufiira, abatamanyi Kapeesa mu vidiyo eno oba simanyi lw'ono giraba naye omwana ono yafiira ku kangambe ng'avuga bu boat buno bu speed boat, yatomeregana ne munne n'asalawo mbu n'akubawo ekifuba. Bwatyo obulamu ne bukomekezebwa mu by'okusaaga, era bangi bazze badawutinga nti omwana ono yafa, omwana ono teyafa. Yali TikTok mulungi ku kamera yaawo nga tomwawula nayo. The photographer Kapeesa, the photographer, bwatyo yali afaanana muvubuka mugogofu naye bingi biyitinganye bambi. Bannamwandu baaba bo bakiyingiddemu era bakiwuliddemu, wabula bo baavaayo okuwakana agamba ffe twali tukola bukozi naye content tetuli bannamwandu era mukitujjeko. Tubalabye abawala bangi abazze bakola naye content enfunda nyingi era nga bakwatagana, tugamba obaolyawo bye boogera bituufu, tebaali bannamwandu, baali bakola kontenti. Naye abaana abalenzi bavuddeyo ng'omwana ono David International naye yavaayo n'agamba of confirmed okufa kw'omwana ono Kapeesa nga ye yafa, n'agenda n'atuleka bw'atyo mu kusaagasaaga. Bangi abazze bakyogerako naye abalala bavuddeyo nga bo bagamba nedda Kapeesa totusirwaza. Tulabyeko ka video akatambula ng'omwana ono bamwebasizaawo bambise n'essuuka naye nga maaso ge gatunula, abasinga kye bawakanyiza n'agamba omulambo oguva mu mazzi tegusobola kubanga gutunula bwe gutyo. Yali mukwano gwa bangi, moments nyingi nnyo ze yali ne banne nga musaazisaazi era ne Donasia. Bwatyo bwe yavaayo n'akyogerako n'agamba nti nzono zenali mmanyi era zeemu kwebika, mujjukire mu kusooka yasooka neyebika. Kati ku luno tetumanyi oba yali content oba omwana yafiira ddala, ffe tulinze kimu nnaku zibatuwa ennaku nga ziizo azizibwe Uganda asobole okuziikibwa. Baatuukirako famire ye e Uganda nabo bavudde batandise okwenenya okusinziirako ebintu ebiri mu kutambula. Bagambye wabula oy'omu ku bo ye Hadija Kigozi ng'agamba wabula Kapeesa oba mufu w'omula mirembe oba tewafa kibi nnyo ky'okoze eggwanga lyaffe, kubanga bangi abali mu kukungubagira, bangi abalina omukwano gwa Kapeesa. Mu ngeri eyo olunaku lwaleero ebadde birthday, era nze kyenvudde nsalayo okuvaayo ndyosooke mbyogereko okusinziira ku ebadde bimbuuzibwa. Kale mikwano ebyo n'ebirala bingi, Kapeesa yafa teyafa, nja kuba mbikutuusaako, lindirira.